Okumala ebbanga obadde okusika omugwa wakati wa Parliament ne Minisitule y'ebyentambula ku nsonga y'okuleeta enkola ya number plate ez'ebidduka eza digito. Kino okusinga kyesigamizibwa ku kampuni eyaweebwa obuvunaanyizibwa okukola number plate zino eya Joint Stock Company Global Security okubeera nga sinneetegefu. Kino kyaddiira ekibiina ekitaba abasuubuzi kikasiita okwekubira endu eri Parliament nti ebbeeyi ya number plate zino yali waggulu kusa n'okuba nti tewali bifo bya lukale we bagenda kuteerako number plate zino eza digito. Era okunoonyereza okwakolebwa Parliament kwalaga nti tewali bifo bya lukale we bali bagenda kuteerako number plate zino. Number plate zino zaali zaakutandika okukola mu July w'omwaka guno wabula ennaku zaayongezebwayo okutuusa mu November. Fitting center must have fitting equipment. We have not come here to see sheds. Where are the fitting equipment which you have come to see? Because this project should have begun way back. Kyaddaaki leero Minisitule y'ebyentambula etongoza number plate za digito n'ekigendererwa ky'okutereeza obutebenkevu n'okumalawo enkozesa y'ebidduka enkyamu. Buli kitongole ekya gavumenti tugenda kutandika n'ebitongole bya gavumenti okusooka. Sisitimu eno tugenda kuteeka ku mmotoka za gavumenti okusooka. Tulabire ddala ekola bulungi ate tunagitwala mu bantu ba bulijjo. Ekigendererwa nti bw'oba nga waliwo omuzzi w'omusango kati ye tusobola omugoberera. Kati bw'oba tolina musango ogwezezza ogenze kwenyerako engeko. Tewali buzibu. System tekulinako ki mutawaana. The price are still already down. Because to change to a new number plate is only 150,000. A motorcycle 50,000. A new vehicle 700,000. Oluvanyuma mu February 2024 number plate zino za kuteekebwa ku pichipichi ne motoka ez'obwannannyini. Tunaamala okukakasa byonna. N'obumulumulu bonna tumaze okubutereeza. Tujja kutandika ne boda boda ddala mu kibuga Kampala. Nazo zitwekeko ennamba zino empya ne sisitimu eno nga mweri ku number plate. Era kikiipu eno tusobozesa okutegeera ebintu bingi ebikwata ku number plate ne motoka nannyiniyo abeera wa ludda wa weeyise n'ebisingako ebirala byesobola kuba buli lwa security. Wabula tukitegedde nti omuntu yenna anaasangibwa nga ajjeeko number plate eno wakuvunaanibwa. Bw'oggyako number plate eyo nga oyina byoyagala okukola mu ngeri geri oweebwaekyo bw'osangibwa nga ky'okoze ekiddala okigenderedde osobola okuweebwa engassi ya fine ya million 2 oba gye twandiise 100 currency points. Okay, oba okusibwa omwaka gumu oba byombi. Era number plate eno yakuteekebwako garaje ezo zokka eziweereddwa olukusa okuva mu Minisitule y'ebyentambula. Kati gavumenti yatandise okulicensinga ki garaje zibadde zikola nga tezirina ki olukusa naye kati twatandise ne registration process eyo. Era abayindi eyo wabweru wonna nga oyina garaji nga tonnaba ku registering nga tonnaba ku kutuwa information eno Minister of Works twatekayo public notice osabiddwa oyangwe mangu otuwe ebiwandiika ebikwatagana ne garaji eyo tukiteeke mu system yaffe. Government yakutandika ku mulimu gw'okubunyisa ebikwata ku number plate ya digito okusobozesa abatamanyi kimala kumanya ebigikwatako obulungi. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.